twaze wano mu kkooti leero tulabe judgment mwenna mukimanyi nti nawabira bank eno engwira Diamond Trust Bank nga nagiwabira nti yajja obuwumbi 12 ku akawunti yange nga sigiwadde lukisa ekyokubiri ne kisangibwa nti yajja neekola wano transactions nga teyina ki license ng'ensonga eyo emanya mateeka which we call an illegality. Kooti neesalawo nti illegality yakomitibwa kuba banka baagibuuza nti walina license negamba nti saakola ki saayina omuntu kasitaakola admission mu kkooti it is taken for fact ne bajja ne bakola apiiru webajja ne bakola apiiru nga kiri mu giraasi n'omwana omutaakiraba nti bano baamenya mateeka bannaffe bajjudde eruzira basibiddwa lwa nsonga nga zino kumenya ki mateeka nekya nnaku nnyo kyo olwaleero kkooti evuddeyo neeyagala okukwata irigality egiteeke mu kikondo egiteeke mu mugongo eberenga etagirabye eiseewo bano bannaffe abagwira kyebakola ki kyebaagala egambe nti mu day for the trial kati amuwadde irigality ffena tugiraba mwenna mubadde mu kkooti muwulidde boogedde bingi naye nga byonna tebikola ki tebigatta ffe tubeera mu kkooti nga zino but prosecuting ogenda okuvaayo nga basi wali ekola ki ekuli bannange kino si kyabufuzi kino si kya people power kino si kya NRM kino kino kyaffe baaki bannayuganda okujjako baddiramu emabega abasajja bano abagwira bajja kusema zinga Africa bwe tuka kusema zinga Africa ne batandika okutwala buli kyebaasanga nga n'abantu mwokola ki mwobatadde kyetwayitanga silevale ne oluvannyuma abafirika batandika okwerwanako nga muwala majimaji liberiyoni maumau liberiyoni kugamba ate nekyaki nezivaayo nezirwanisa silevale nekibeera nga kibakaluubiridde okubanga bagenda mu maaso n'ekintu ekyo ekyaki ekya silevale ne bajja ne bagamba nti amawanga ga Africa tugawadde ki independence ne mudda independence da kitufu baagituwa nedda abasajja bano kyebaakola it was only replaced by structures and systems within perimeters of the treatmental colonialism. Kyemuvuola banaabana affe bonnabasoma wano wamala okusoma nabaagala genda wa bwero kwane byetusoma batugamba nti buli ekiri mu Africa kifu buli ekiddugavu kifu buli ekyeru kyeki kyekirungi kati ate mudda ne bajja ne bakwatagana mu mbeera emu obeera ne bayingira financial system zaffe basente zetukolezo nga tulina bakolera okuva wetuzaalwa paka wetufa kuba n'ebijja babikola babisenda ne babitwala mwe mwebuuze nti banka zino ekisooka wammanga wewo zitudde 98% z'abagwira balina discrimination emirimu gye waggulu gyonna bamaneja bonna baki bagwira ogendayo nga tusobola kwogera na muzungu mugamba nti owaye mbadde ngamba kino oba kino kyova ola abasayini nga mabanja abasinga ebintu bakola kye babitwa kubana ekyo ne communication ebaki nzibu ate ekirala ne capital gwebajjamu nayo mutono nnyo obuseera bajjawo nawo buswazi bwagula ntebe na fanica olumala nga batuula mu banka nga ba advertising nga mumujja muteekamu sente zammwe eziva mu butale ababooda nga mukola saving kyovola babaga saving deposit saving deposit kati sente zebakwata ate ne bawola naye ate jukira fewera twewola batuwera ku interest rate nene nnyo batuwola batusosola ate ne tamu zebatuwerako nkalubwo nnyo kyovola abasinga tukola ki tulemererwa ate oluvannyuma ne bajja ne bakwata amagoba gonna ge bakoze ku zino sente ezaffe ne bakukumba omwaka guno mulaba tuli munnaku mu covid tuli mu bulwadde tuli mu kubonaabona banka zo zaakoze obuwumbi 87 mumeka mubuna magoba zonna zaafulumya edda tebobuuzaki muli baavu sente zammwe bano bazikola ki be bazifulumya kati guno omusango hamu gwe yawaaba omusango hamu gwe yawaaba gwammwe kuba gwe gumu ku musango ogubadde gugenda okugenda guteeka akatimba awo bafulumiza sente kuba bayina enkola ajja wano n'ateeka tugeze biliyoni emu najja n'afuna amagoba ga biliyoni n'obeera aleseruba n'ateekawo biliyoni emu najja n'afuna amagoba ga biliyoni ttaano najjako ennyaze buli mwaka n'azikola ki n'azifuna naye oba wajja n'emu
zilenya zotete ziba zange katsenda za fazo nala zikola chi kati guno omusango gubadde gutadde wakatimba okulaba nti abantu bano tebatujolonga kwa tuli bantu nga bo koti baji tujitadde kaka zito okusala tebadde byahamu kubanze wana wabira Diamond Trust Bank baka zonna zevayo nezikola olukumbu neze gatta zirwane nafe bana Uganda tulina okwegatta tukole tulwanana kuyo muziki omukiriniamu bifu byonna bye bakoze wano bifu nze kyenabayambe kiri ekintu eki kimu baleeta mu kkooti system zennyini ze baakola ne mbalaga obukyamu waabwe ate nammwe ne mutuyema ne mujja bungi okubeerawo badogokka kooti kooti Banauganda bannange mwena nabawandiikira obutabo Reason as the world masterpiece ne success and failure based on reason and reality ensi we yatuuka si ya ntalo era siwagira kwekalakaasa oba ki netufumiitirize nnyo buli kye tukola kubanga bagamba reason kwekwa okufumiitiriza ku nsonga nga we ziri n'ozinnyonnyoka n'ozitusa ze zirina okukola ki okuba bana abasajja leero tubalaze nti tufumiitiriza era bibalemye okugatta tugenda kujulira tugenda kujulira mu kkooti ye waggulu naye mbalayirira guno omulyango ogwotwaggula oba baagala oba tebaagala balina okukikola nga bateekaga bakola ki